Chila jukiru wanti, te government hizo na ezibadde kumi Uganda, zigidu wako na mundu, era na chini wechorese okubanti Uganda, egenda kore kila kasera, akasera kakatubagiro, orenso nganti, ono yajja yaina ebigendura, ebibie, eranga na hii ayore kendo okubanti agenda kujibu wako na mundu, orenso nganti, chosiga chokungula, bana basajja bajja batulimba nti bantu balungi nnyo kumbe bali batusibidde ekikokolo ku maaso. Yensonga lwaki nti bali mu kutiitira okw'ekikeekya waggulu nti buli muntu asobola okwogera bamusirisa atasobodde kusirika bamutta bwe batasse asibira mu kkomera nga n'ekimusiriza bwe kibabuuza tebasobola kiraba. Ekigenda maaso mu ggwanga essawa zino jala kibategeeza nti Uganda eyolekedde akaseera akazibu ke tuyita timing bomb nti njalaba waako ku bintu mbadde temanyi nga mulowooza nti byakusaaga. Bibiye biruwa. Wulira. Yosele tibahabula utapasole mutanu wakari nisele tamzeze na sanga visive ye nga ye ya ine ligendo ye biyali biye kusikide nga nema nete baati babite gira kuruunji no kewa ita kafeche ya ina kafa kakeche nga tibia kamanye amantubanji baya amba yosele yonu ngabalo uzanti baya ambo mtu wabuli jokumbe yali mpiri jebe yole de umanyi nchi baya itokwe yole mpiri kwekwe kudila kabazi kuguru nga tutege de bajajja febe kudila kabazi kuguru kiba atate gira tia kabazi kanukagenda baviramu obolemu obwechike cha wakuru nebazukuru wabulozeko ere chigenda dena maso. Wotogerere sawa zino nze nabagamba sidda mukaluka 2026 siriyo kubanga nechigenda okutuka wonja sikimanyi na ye mwe mwinaba sogumbiza tamugenda mukalulu mbasekeredde era nkabate masigenda kudda mukalulu kubanga ebyafatu tufavali na kubera ko mukalulu kubanga yose yakimanyi abantu baamukowa okumanya mwe nate mwe okumanya balete mwe nache mumanyi nache mutegedde kamba tegeze kino mukiwulira bulungi nyo. Ebya fete bifevali inga mkulembeza atude kugwanga Uganda kufawo na mirembe ne Museveni bwate wali. Ngata tuna genda muka luka no akabili gumu. Mwampuli zivurunji nyo. Yosele tiba habuluwa. Yatukiriduwa. Abamu kubanadi banda Uganda banda kabana. Yatukiriduwa kubetuitaba historiko. Yatukiriduwa kubetuitaba nabia ufuzi. Abo mu Uganda wepo naba mawanga agamuliranye nabo kwetola Africa nokwetola ensi yonna ne bamugamba nti kyandibadde kirungi nnyo eggwanga eryo history wali talifevalinga kuba nti obukulembeze bukyuka na mirembe. Tubadde tukusaba ove mu bukulembeze obwo tukuwe kye tuyita safe landing nga teri agenda kuvunana musango teri agenda kukwata ku sentezo teri agenda kusiba era ng'olina dembo okutambula mu nsi yonna 24/7 woyagalidde ne bamubuulira ekirungi ekirimu ekyo ne bamubuulira n'obuzibu obulimu okwelemeza mu buyinza ne bamugamba nti buli kintu kyoyagala tugenda kikuwa oleke eggwanga Uganda litambule mirembe ng'okyusiza obuyinza. Yoseri yabatunulira kyamuli ng'essalambwa ery'ensenke kubanga ye alina ekigendererwa kikye ne banne kye bataamanya nti yali alina ekigendererwa kikye. Era meeting ezize zitula zonna nga azizimula n'okutuusa olwaleero. Kanjala bategeeza. Ennyumba ya sitaani egenda kukwata omuliro ng'ate gwekumye gwokka. Mujjukira nti sitaani yali muweereza wa Katonda. N'amala ne yeewaggula ku mukama we Katonda n'adda ku nsi n'atandika ottiyuma buli kitonde kyonna Katonda kye yateekawo. Wotwogerera essaawa zino ennyumba ya sitaani egenda kukwata omuliro. Nga ngenda bategeza nti nyumba sitani sayo na esoro tandika okwekulamu madinisa. Nge dinisa alikuddemu ni balitadewa nga timuja tegelani ya kuddemu dinisa. Mumirebe kubanga. Jera bategeza. Munyumba ya sitani yosele tibahabula utapasura mutanu wakare chizinaka binjake aka malaika enzisi. Mulimu malaika ezimu eze kubiemu motima nezigamba. Ensi wetulaga siwalunji nyo. Tusoke tusitemwe chigire mbebega. Tulabenge jitu gendo kuata kana mwesonga zino. Meeting zize zitula. Ngabategeza Yoseri nti munnange eggwanga wirina gati tumanyiwo. Twandibadde tukola ekintu ky'obugezi ne tukwata obukulembeze ntubuddiza bannayuganda era ensi n'etambula. Oluva mu meeting butyo Yoseri ng'atuuza ka famire ke ne bazzukulu be nga baga tetulina gye tulaga. Era meeting eyasembayokko waliwo omukulu omu. Era nga ye arudde nnyo mu byamagye yamugamba omanyi nti obuyinza buno tudde tutuule nabo position tudraftinga ebiwandiiko ebiraga ku lw'eggwanga tugenda kuzzaawo enfuga ey'amateeka n'ebiragiro fe tuva mu buyinza tukukwasa bannayuganda. Omwami ono yagamba Yoseri mu meeting emirundi ebiri. Yoseri n'abagamba nti bwe tuva mu buyinza tugenda funa obuzibu
yensonga lwachi ndese mutabani wangono nti waba awocho na tusigala tuchaina safety eyo kulachi eyo kubantu ino obuyinza nokumbe bintu bya fe abami bano bava mu meeting ezo nga sibasanyufu echaddako ne batola order omutamivu atandika okunonya buli mutu se kinomo yenna aine ndoza egamba nti obuyinza tubudiza bananyini wo nga nena bugisimu fungize kati njala bategeza enyumba sitani eliyo abatandiso gagalo jikula mwenda biwamu na madminisita nga bagamba nti tetugenda genda mu kavuyo kali akabakulembeza balake bagendera kati buli omu atandiso kuyiga munne eyo information ngenda jikumya na kubanga sagala jiwanvuya mu nyumba ya sitani kasitoga nti gundi sitani gundi ate gundi yakunonya n'akabazi teba birungi kati mwabulinde je bujja katono ekintu kitokota si kisaanikire mulimu abadinisa ge bagenda okujja mu njuza abantu basule dinisa awo eggudirisa ly'omuntu eddene nga ligudde naye ng'ekigenda okubanga ekisudde dinisa eryo kwe kuba nti ebyafeyo tebikkiriziganya na Uganda byabufuzi okunoonya obululu byonna byakiyita mu luggya bana basajja balina kuvaako na mbo n'ekirungi enkye tulina nti mu nyumba ya sitaani mwennyini mutandisa okukwatamu omuliro nti eri abawakanya olukolo ya sitaani ate nga banene bamuga nti ekimala kimala naye olw'okuba nti ono ye alina ebigendererwa ebibye ne bane batategeera kati ano w'ogenda okulabira kye bayita omuliro mu nyumba ya sitaani nga yeekomyeko omuliro era bategeeza nti buli omu tandika otunda ebyafa bya Uganda kuba mukumi n'akaaga mu ebiri okutuusa olwa gye myaka 6 mu gumu tewali mukulembeza lyatudde ku ntebe n'avaako mirembe ebeera mu mundu naye ku luno mulinde firimu ejja kuba siisasulire nga n'agyogerera simumanyi.